Obuse bunje obuchali mugeto olwensonga nti abarasta bali mugeto abasinga kati bavu tetutufu atenga batuli nti we are developing countries obrasta wa wadato banga te bulio bwa resiliency eza kulane zimalayo kuba kati eliyo omrasta omtufu oyogwe bayita oba baba mtabata mwezo ku billionaires osegera baba rasta batufu negative tetujja nyo kweteka kweyo lifestyle zabe yokuba red batule kadda bakulu kufe Nenafe, wano wetuli, tuinakwefa kofe ngafe ukulabanga, elinya yaba rasta, lisigaranga, ligumivu, ngate, biebakura, biebio. This time, obaka baka wageto besitukidemu, okubira nga tuwela part of this movement. Eri ya Uganda, eri abarasta Farians movement, wanunga mjira wa Pan-Africa, ositegera. So, njaya kulaba, ebintu binje bigenda okubira nga bichuka, development simbarasta, ebrali emirimu, okubira nga twezaamu essuubi n'okuzimba ekifo ekisobola okutugatta fenna wamu mu Uganda nga tusobola okufuna nga obudde nga bwe mulaba nti this area is there, ne twetaaga akafo akalala akalungi akali different.